Ssentebe we Kinaawa Edward Lutayagakirawo ayise olukiiko lw'ekyalo n'agoba omumyuka w'eri ya bulu takome ng'agamba asusse obutamuwa kitiibwa era nti amwekengedde ng'abadde ayagala kuwamba entebe ye ey'obwa Ssentebe. Ne mugoba neteekako vayisi omulala akiibwemeeri okusobola okukola naye. Ssentebe Lutaya abuulidde abantu ababadde mu lukiiko ebintu omumyuka bwe lutakome byazza mukolo omuli obutamuwa kitiibwa obutamubikira abantu bafudde ku kyalo okweyitanga Ssentebe buli w'abeera n'ebirala. Vayisi buli w'abeera alina okwetegeezaako bwe basisobodde okugenda ne mugamba vayisi ntekendire ekintu ekyo bantegedde nizo kata vayisi ntera yalo emitwalo ebiri girina n'akikula naye kiyambeko ku bantu awo. Ng'amaze okwanja ebimuluma ayanjudde olukiiko lw'oluggya eri abantu wakati mu kumuŋoola n'asekerera abaali bamuyita omulalo nti bamala gambulago kubanga ye yasoma era mu kiseera kino yaddayo ne ku yunivasite. Byasaba bakyeyamaani bonna abali mu ggwanga bwabaawo kyeyamaani yenna ng'alina omuntu amutamuganya kutambuza bulungi okulembeze bibadde bikyali bityo n'omumyuka bwe lutakome n'atuuka mu mmotoka ye era abantu olumulabyeko ne bamukubira enduulu nga wadde asoose kutuula mabega bamugyayo ne bamutwala mu maaso wakati mu mizira. Bakira abantu basaakaanya n'okwaniriza lutakome nga Lutaya ali mu kwanjula mumyuka w'omuggya Hakimu Mutyaba alaga firimu mu kitundu abantu ne bamukuba olube. Kino kinyiziza Ssentebe n'aggalawo olukiiko ekijja abantu mu mbeera ne bamutabukira olw'okwebalama ebibuuzo olwo n'ayingira woofiisi. N'abaana abamu bali makomeya bwesibajawo neekwata abaana kyamaani ngadduka kayamba kyalo. Ssentebe Lutaya bwazzeemu okufuluma azze ne kaddole Bakira akakuba engoma ng'agamba nti zino zaaniriza mumyuka we Mutyaba mu woofiisi empya. Ndaga kitangaala eri ensi. Mutyaba agamba nti musanyufu olw'okulondebwa ku bumyuka bwa Ssentebe era nti ye entalo ezibaddewo tezimukwatako mwetegefu okuweereza abantu mu bwesimbo. Lutakome gwe bajeemu obwesige awakanyiza ekikoleddwa n'awera okuddukira mu bamusingako. Mitendere egiyitwamu okugobwa omuntu mu kifo ky'abaalimu eitha ayinza okubeera nga takoze oba nga taweereza bulungi. Agamba nti Ssentebe okumugoba kivudde ku mukyala eyalimbalimba bangoodde olubuto kubanga Ssentebe ebintu ebyo byali bimutwaliramu kuba ye yawandiika ebbaluwa eyatambuza omulambo bamale baguziike ku kijja gye gutazaalwa nga bwe twakulaga mu mawulire agataliikonfuufu. Ebya sitampu bisigala wa chairman era mukkiriza nsina n'omugwe nali nkonedde ko sitampu. Agamba Ssentebe yeekweka okumala ekiseera ng'atya poliisi okumukwata era olubadde okudda asazeewo okumunnyukiramu. Tova kulonda kugenda mu nnyumba yo kwebaka. Alajanidde Ssentebe wa disitulikiti ey'Wakiso Matia Rangabwanika ne Mathias Walukaga okuyingira mu nsonga zaabwe. Nsaba chairman wa disitulikiti Matia Rangabwanika, meya wange Walukaga, abantu abalina amaanyi ennyo wansi batandise okutusiguukulira. Abubatuusa ne Lydia Nalweiso be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.